But we cannot anymore keep quiet when you come full throttle to exterminate them Pugas, the Seconders, and all those other people. We cannot. Yes, that's why we are deciding to end our cooperation with no. Kawa wone dembo zeyo mukatambi bwetambula. A DP block egamba yekutudde ku NUP. Ekyamazima woba otunulira amawulire n'ogategeera. Oyinza okumanya nti abasajja ba DP block buli atafuna kadi mu byaddala ali yekutulako dda ku NUP. Okuli bano bamukaaku, okuli bamabike, okuli ab'enjawulo abajja mu DP block ne batafuna kadi ya NUP. Kati simanyi nkolagana ki tuleso badde obanyi enkolagana gye bakolaganamu. Simanyi nkolagana ki gyebadde balina naye bo bagamba beekutudde. Olaba trendi bwetambula. Trendi eno eraga nti NUP eri mu kaseera kazibu ak'okubeera nga abantu bajja bagyekutulako. Wadde ate abagyekutulako ngaffe abagoberera amawulire baali bagyekutulako dda maybe nawo beekutulako formally mu buwandiike. Oba mu butambi. Tuba tukyali awo nga tugamba oke tunabiwulira. Tunabiwulira taddukirira nduulu. Tunabiwulira taddukirira nduulu olw'eggulo lwaleero ne gavumenti ya America n'evaayo n'eteeka sanctions ku speaker Anita Among. Wabula sanctions za US ate zo nzibu mukko kubanga zo ziraga nti sanctions zino zikwata n'abaagalwa baabwe. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi ate nga ne bei yazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-993 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kizza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwayalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zo zola bakusikuliniyo. It is a final channel be in the no ngabuli jo tubeerawo kubanga tuba updates ezenjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda ng'era olunaku olwaleero amawulire ge tusoose nago gakubeera nti sanctions zifuuse sanctions. Breaking news, the US Department, State Department has blocked Speaker of Parliament Anita Among, State Minister for Finance Amos Rugolobi, former Minister of Karamoja Affairs Mary Goretti Chitutu, former Minister of State for Karamoja Affairs Agnes Nandutu, and former Deputy Chief of Defense Forces Peter Reru from entering the United States due to what is said to be significant corruption and gross violation of human rights. Gemaulide agatambula. Agatambula kati nga America yegasse ku Bungereza. Jukira emabega kawo Bungereza yavayo neteka sanctions ku speaker, neteka sanctions ku Anita yali Agnes Nandutu, neteka ne sanctions ku state minister former state minister Mary Goretti Chitutu, minister for Karamoja. Nebatekako sanctions eza UK ezasooka okuluma nga bagamba bano babulankanya ssente ez'amabaatife naze tujjukira era nga ye speaker ekyamuteesaako sanction wadde bagamba mbunno omusango waneeno yete yali kwaba bavunaanibwa
na ye ekyamuteesa akonti ya leading house parliament atenga endaku zino parliament yeyo eze efuna ebizibu byobuli bwenguzi amabega kawa waliwe chipapula ekyavuddeyo jo ekyapula kyavuddeyo regulo nga president yole Museveni agamba aba UK bamugambye nti speaker Anita Among aline nyumba nirane balagirirawo endagiriro wawa enyumba eno jeri era jukira konti honorable speaker right honorable speaker Anita Among yagamba taina wa dekapa wa domuddo mu Bungereza era tebizimukwatako naye abayukewo bagamba nti munnayi balina obukakafu obumala mukibaluwa eyo gyolaba nga bagamba president Museveni nti enyumba omukyala agirina era president nawandika ebaluwa eyo speaker aveyo yennyonnyoleko ekintu speaker ku mulundi guno overtime abadde tavaayo naye ku mulundi guno yavuddeyo ku Twitter oba ku X ne yeewozaako mu ngeri emu oba endala ng'agamba okusinziira ku kunoonyereza kwe ennyumba eno waliyo nannyiniyo e Bungereza era yagambye bino byonna bimuteekebwako yagamba ekizibu kiri kimu alina abalwanyisa abali b'ebisiike ate ebbaluwa teyalagako buli babisiike era n'agenda mu maaso ng'akyuzinga UK government okukola fojare kuba ne president ya instructing ze inspector general IGG abeera IGG kigwayo kiti ekya IGG inspector general of what inspector general of government yamu instructing ze akole okunoonyereza oluvannyuma lw'okubeera nti no speaker mu byobugagga abantu ba civil servants balina okubeera nga badikira yalinga mujjukira Ken Lukyamuzde man yagibwako mu parliament mpaka olwaleero yagibwayo olw'okulemwa okudikira yalinga ebyobugagga bye byonna so speaker esawa yonna ayinza okubeera mu kattu ak'okubeera nga ye speaker agenda osooka okugibwa mu parliament mu mbeera eno oluvannyuma lw'okubeera nti bagamba waliwo ennyumba oba ebyobugagga byalina UK senga kizuuzibwa nti nno ebintu byonna teyabidikira yalinga ekiba kirina omutuukako kugibwayo kugibwayo mu parliament ndowooza n'okusibwa ebintu weebityo n'abeera nga ye first speaker ayinza okubeera nga agiddwa mu parliament ku nsonga z'okudikira yalinga ebyobugagga byo ekirabika nti nno bw'oba okonsiirinza ebyobugagga ate nebizuulibwa mubeeramu engeri y'enguzi corruption UK kyeyakyuzinga omukyalo ono n'abalala so speaker akattu keeyongedde ate okumukwata America nayo weemutaddeko sanctions ng'era nayo yeekwasa ensonga zeezimu wabula mu America ne bongerako n'ekya human rights omutwaliddwa bali bonna abasatu we bali bateekako sanctions UK ku mulundi guno ne bongerako ne General Peter Ereru America nayo ebeyengeddemu gwali oyo alaba amawulire gano oyinza okwebuuza nti sanctions ze neenfunira wa Bobi Wine muze mulaba ng'atambula n'olunaku olwajjo emikono yagambye kamera yo gikozese eyinza okuyamba okuleeta obujulizi obunaateeka abantu bano ku sanctions buli we bateeka omukulembeze ku sanctions bino byafiirwa abatakyasobola kukola business mu nsi eyo ebemutaddeko sanctions ne ba alayi baayo abatasobola kukola business na kampuni ezirina headquarter zaayo oba ezirina akakwate ne Bungereza oba na America oba ku nsi yonna ebemuwadde sanctions ebyobugagga ebibeerayo ebitundu ebisinga gavumenti eziri zibiwamba mwala bano ku lutalo lwa Russia ne Ukraine ebyobugagga ebyawambibwa omwagendera ne Chelsea mwabalaba omupiira so kitegeeza sanctions weziba zize si mawulire malungi eri gwe baba bazitaddeko mu ngeri eyo wabeerawo okutya kungi munnansi wafuniramu ayinza ofuna kalembereza kati baba batadde ku muduumizi w'amagye oba yali omuduumizi w'amagye kitegeeza gwali mu ofiisi essaawa eno weeyise bulungi eri abantu don't use extreme force ebeeranga caution yekulabula nti you might fall victim ebyobujjanjabi bannaffe bano bebasinga okubeera nga bafuna mu nsi ezo bibeera biweddewo kitegeeza bayinza okubeera nga batandika okuzimba kuno amalwaliro ag'omulembe munnansi nze bwenfuniramu nti sente ze nandifunye okulinnya ennyonyi oba abanzijanjaba tebalina na passport hotero biki mbambifunira wano kitegeeza sanctions ziba zikola enguzi esobola okubeera nga ekwatibwako ekendeerako kuba luli abantu babadde bamanyi nti sanctions zikola ku human rights zokka naye ekintu kino ekyakalamojja kyalaga nti n'abankuseere bafiibwako mu ngeri emu oba endala
So nguzi asobolo kendera. Okay, speaker yavuddeyo naberanga ateka yonge nyumba inajegana era documents ezenjawulo zaze zichatuletinga eziraga ani nanyini ebibuzo nebitandika yakozeseza bwanguchi okuberanga yategedde ona supidi yakozeseza okutubulira ona we nyumba eno abantu nebaje unyamuko kwajukire baluwa zino zabadde eba ya president yabadde saturatinga nga ne defense ya speaker saturatinga era ne mpapulezi mune zijanga zifuruma okulaga ona chetwebuza lwachi UK government yandigenze that far okutuka no forging ownership tetumanyi chichefo namu naye nga zo sanctions zichaliwo era ndowoza speaker Anita Among okusinzira ebintu ebitambula biraga nti si birungi oba birungi si birungi olw'ensonga senga kikakasibwa nti nno ddala ennyumba eno agi owninga ayinza okubanga e speaker agenda okusooka okubeera nga mu ggwanga Uganda abeera censured oba agibwamu obwesige nga we twalabako honorable John Ken Lukyamuzi kubanga waliwo etteeka mu Uganda eri libeera likaka oba erikaka abantu abalina political office, public office, abakolera mu government okubeera nga badikirealinga ebyobugagga byabwe, ate nga n'ennyumba eraga teyadikirealingibwa era naye ajeegaana. So sisuubira nti nno government ye UK can strip that law. Naye mu defense ya speaker yagamba bano abamulwanyisa abali munda ne wabweru w'eggwanga Uganda bamulwanyisa lwa nsonga liri etteeka ly'ebisiike. Government liyaisa ne parliament wadde yo UK yavayo netulaga nti nno sanctions zino ziriwo lwa nsonga yenguzi ekudde jembe mu nyumba ya parliament mu house of parliament adere ensonga yavirako ddala nabe okusajjuka yali nsonga ya mabati ge kalamoja mujjukira de mabati skando yali mu parliament yawo yenzo okubanga yavirako speaker obuzibu tubatu kyali awo nga tugamboke tunabiwulira tunabiwulira taddukirira nduulu tunabiwa taddukirira nduulu olweggulo lwa leero ne government ya America nevayo ne uteeka sanctions ku speaker Anita Among wabula sanctions za US ate zo nzibu muko kubanga zo ziraga nti sanctions zino zikwata n'abaagalwa baabwe the department kanoonye wano ku mpapula zino ndabe kino nno mbijje ku Daily Monitor wenzijja amawulire gano gemba wa essaawa eno era agasaturatinga ku mitimbagano nga galaga nti abantu ab'enjawulo abasanctioningiddwa oba bateereddwako sanction kansooke nnoonyeeko wano ku ssimu yange emboozi eno obutambeerera wala nnyo okusinziira ku Nicholas Opio ono lawyer mulwanyizi wa ddembe ly'abantu ataddeko boom the speaker of parliament and husband sanctioned by the US alongside Kasese Butcher and others anateka wano the speaker of parliament Anita Among is designated due to involvement in significant corruption tied to the leadership of Uganda's parliament the former Karamoja affairs Mary Goret Chitutu former minister of state for Karamoja affairs Agnes Nandutu and minister of state for finance Amos Rugorobi are being designated due to their involvement in significant corruption related conduct Nicholas Opio aongagezaako kulaga ntino sanctions zino nazo America ezitaddewo ebintu bya sanction bino byatandikanga ebisaaga naye birabika bikula buli lunaku okusinziira ku sanctions zino ojja kumbuuza sanctions zino waki zisanyusa nnyo abantu abali ku ludda oluvuganya government oba aba opposition ekisooka ti sanctions zino zibeera caution ku bantu abali mu office ntino wano wadde wano oyinza okuba tokwatwako naye eri mu nsi endala jukira ensi yafuuka global village kitegeeza omuntu ono ajja tradinga carefully ajja kutandika okwa respect human rights ajja tandika okwegendereza obuyinza bwe obutabyuzinga buyinza bwe office bwemuwa olumu abamu beekisiidinga n'obuyinza office zezubawa
ne babera nga bafuka nga balumya bannansi. So sanctions zino ziyamboka binga ebintu ngebyo. Ojja kuvaayo olabe nga Bobi Wine oba Noop eva yeegamba sanctions bakyateekayo nyingi nnyo era ekintu kya sanctions kibakolera nnyo era agamba kaliro kano ke bateekawo nga bagenze mu diaspora politics mu diaspora world bwe bagamba Bobi Wine yes asiba bweru ze zino ezimu zi benefits nti woogende bweru owajinga government ziri ezikolagana ne government eno yukira government eba ekolagana ne government sendala. So bazi ajinga nti banaye abantu bano batuyisa bubi abantu bano bakola webati. So the sanctions ezo bwe zijja omuntu ono kikyafuna abadde mu sanctions atukimanyi bulungi mu Afrika abakulembeza abasinga ebafuna sente nga bamaze okutwala sente z'abannansi sigamba bano bo baba sanctioni nze naye Africa in general abakulembeze ba Africa balina omuze ogw'okuinvestinga sente ze beewoledde ku ggwanga oba ze bakuŋŋaanyiza mu musolo wano mu Afrika ne baziteeka mu nsi z'abazungu kikabinga emize ng'egyo nti omuntu ne waabanga sente azikubye kale ajja ziteeka mu nsi ye kuba waalina protection yokka kitegeeza gw'ojja sobola ofuna ku mulimu products zo jasobolo zitunda sanctions zine ebintu webityo ate era nekiraze zikubize ziletera abantu okwekuba mu mutima nokulakulanya ensi zaabwe ojja kwebuuza lwaki abantu bano yabaga amagundi ateereddwako sanction beraliikirira nnyo ekisooka wobeera mu office ddala ey'obukulembeze ofuna ebirwadde ebyenjawulo ofuna ebirwadde ng'ebya pressure ebyendunnunsi ebimu bijja olw'okuba oweereza abantu ebimu bijja olw'okuba olya masavu meereere ebimu bijja nti olw'okuba nti buli ssaawa obeera mu kweraliikirira banzijjako so ebirwadde ebyo ate abantu bano abasinga bakulu so biki bye basinga okwetaaga mu nsi z'abazungu saidi zeeri ekisookera ddala kye basinga okwetaagayo ng'oggyeeko sente kuba sente tebazeetaagayo nnyo olwedde wano balina we bajja ssente ne batwala eri babeera ba investor saidi zeeri naye kye basinga okwetaagayo ze medical facilities okujjanjaba endwadde zino kubanga waliwo omuze gw'okubeera nga abafirika tebaagala kukulaakulanya nsi zaabwe ddala mu bya medical oli alwalamu katono olubuto olunuma nnyonyi swi agenze kumujjanjaba kati bagenda tandika okubeera nga bazimba kuno amalwaliro ate ozimba eddwaliro tekitegeeza nti ogenda kusiibayo naffe abasigadde wano tusobola okufuna omukisa ogujjanjabibwamu oba okitegeera kiringa okufuna insurance nti oba yakabenje oba tosabirira buli ssaawa funa kabenje kukusasula naye ate oba wasasudde so sanctions zino zijiyitirira ku bakulembeze batandika okukola ebintu ebibenefitinga bannansi baabwe indirectly nga balowooza babyekoledde naye nga indirectly you benefit nti bwe bazimba eddwaliro ery'ensi yonna ery'omutindo gw'ensi yonna kati nga liri ery'olubowa bwe balizimba ne liggwa tekitegeeza nti abakulembeze bagenda kubeera nga balwala bagendayo n'ate eddwaliro lijja kubaawo litegeeza gwe omuntu be tulaba wano njagala kunnongoosa mutima kunnongoosa kino munyambe obukadde 5 ajja kuba asobola okugenda ajjanjabwawo ku layisi benefit in what blessing in disguise sanctions ezo zekireeta ate abali ku politics oba sanctions zino nazo zoogera ku human rights operation of human rights ddala ku opposition parties olunaku olwajjo mwalabye honorable Nambooze president Kyagulanyi ne ba MP ab'enjawulo ababadde mukono eyo nga bali ku laale walabye nga brutality ya police teyabaddewo weba yabaddewo yabadde entono nnyo kiki ekikireeta sanctions nga zino oli wagamba wenduumira abantu mukaaga ne bafa omulembe gwa Bobi Wine guno ogugamba jjayo kamera kitegeeza ba profiling era waludde speech ye ng'agamba kamera yo gemanyi go profile bana abantu bajja kuba basobola ofuna sanctions so wabeera wakalembereza akatonotono koyinza okubeera nga ofuna indirectly oba directly olwa sanctions zino ate n'ekirala nti sente y'omuwi omusolo ejja tandika okuweebwa ekitiibwa edda twawulirangako sente z'ebidiba tetwamanya gye byaggweera sente zize zibula wano ne wali nga tetumanya gye ziggweera naye kati abazungu baba bayokubye mu kifuba ne bagamba waayi mufirika biddwa ekimala bobba omunyago gwo n'oguleeta ewaffe tetujja gukwata sanctions zijja kuluma omuntu kuba abantu bazimbye amayumba abantu baguze ettaka ne batuuka nga tebakyalina kye bayinza kugula mu Uganda oba mu Afirika kati nga babigula wa mu bazungu so sente ezo zijja kusigala kubeera nga it will one way or another curb the corruption
an embezzlement of government funds as a benefit zoyinza okubanga ofuna mu sanction muno era tolaba lwaki abantu abasinga abali mu struggle oba abali ku opposition basanyukira ebintu nga bino sanctions wadde ate sanctions zino zongera gavumenti za Afrika okunyika omusolo ku bannansi kuba kati ensi ziri bwe zikuteekako sanctions z'obuyambi obumu bukendeera n'obuyambi obumu bukendeera ate nga gavumenti yeetaaga omusolo so oluusi oyinza okubeera nga sanctions ziterese birungi byokka wabula n'omusolo bayinza ogukwongeza olwa sanctions zino ezitambula oba eziyongera okubeera nga zikwata abakulembeze ndowooza kyekyo sa sanctions katukitululeko naye simanyi sanctions zino omuntu asobola okwewozaako ne zimuvaako asobola okunnyonnyola oba abasajja be bazikuteerako babeera ebyo byonna babimaze nga basazeewo nti ddala mu butuufu gwe gavumenti yo tekyakusobola ffe tukusobola awo we tuli kuda final channel kw'oli ekya sanctions ndoza tusooke tukireka awo tujja kuba tweyongerayoko n'amawulire amalala nga tweyongerayo mawulire amalala waliwo ekibinja ekya DP Block kibinja kya DP Block kino nakyo kyavuddeyo ne kigamba kyekutudde ku NUP olunaku olwajjo pulezidenti we yabadde mu kibuga Mukono oba Kyaggwe ndowooza gye walabye namungi w'omuntu oyo bannaffe eno nabo baabadde balina bye babala era nga mukaaku mumumanyi nga mukaaku ono alabika yeesimbawoko ku bwa pulezidenti sijjukira oba yeesimbawo oba azze abuzaabuza mu bintu bye ebyobufuzi ali wano ali awo so baatandika ekintu kye bayita DP Block era nabo beekutuddeko kino nno nga tukiyunga ku ggulire lirye twasooka okuwaako ndowooza olunaku olwajjo olwa Bigirwa jukira Bigirwa ono yewe jinja oba Eastern Region yakoze Eastern Revolutionary Platform nga yeekutula nayo ku NUP so abannaffe bano aba DP Block nabo baavuddeyo ne bagamba naffe twekutudde ku NUP kankukubira akatambi kano okawulire olwaleero kirangiridde nga bwekikomekereza enkolagana yaakyo n'ekibiina ki NUP mu butongole nga kirumiriza NUP okuva ku mulamwa ogwakkaanyizibwako n'entambuza y'ebintu embi ku luuyi oluvuganya ssentebe wa DP Block Samuel Lubega Mukaaku asinzidde Hotel Africana n'ategeeza nti obukulembeze bwa NUP bwava dda ku mulamwa ogw'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga nga kati bali ku kimu kyakusiganzira abakulembeze abava mu kitundu kya Buganda naddala baliko mu DP kyagamba nti But we cannot anymore keep quiet when you come full throttle to exterminate the Mbugas, the Zegonas, and all those other people. We cannot. Ladies and gentlemen, there is a deliberate deconstruction of the cross-party, cross-community solidarity that we are painfully built by ourselves and our grandfathers. DP Block is the mother of people power, the mother of NUP, the mother of Chagulanyi, cause ya fe, ya kwe ya mukapcha, both of the state and our institution, nevi ndwe fana wewe. Bana hawa daba kau, bategezeza, ntibyo nebya kanyizi bwako, mungolagana yabwe ne NUP, tibiwele dochitibwa, ila NUP, ilimede kutekawo, okufuganya okw'amaanyi, okwona madala era kubasubirwamu, ne badda mu kwerumaaluma bano bagamba nti kino kyandibadde kiseera kyakulwanyisa amateeka amabi ag'ebyokulonda ssaako kulwanyisa efugabbi so si kulwanyisa bannankyukakyuka basebo ne bannyabo bw'oba onookasuka amayinja manya nti wazimba yaki yandabirwamu naawe abalala basobola okukasuka amaki naye ekyo si kyekyapreoccupize mu kiseera kino nga tubuzaayo emyezi mukaaga tugamba kyagulanyi nga bwe twagambanga mawu lekerawo okuvuma abantu emmale olaba reunion zizize abana DP reunion zitutude amaanyi mawu leka kuvuma abantu emmome nga mawu yetakula alinga akozeeki noono bwenda bayiseemu trendi gyakute fene tusobola kudda sekawuka kaali kakozeeki yensonga lwaki tusazeewo that's why we are deciding to end our cooperation with NUP. For nearly 12 months now, there has been no response to the questions raised, and relations have gone from bad to worse. Okuba ebbaluwa era yawandiikibwa teddibwangamu naye ate era tulaba embeera eyongera kusajjuka ngenda kuzomweza 2022
banadipi hapa wedako walina bama kapa parlamenti bakansala ni bama meya bebe uke bienja ulo mega tako NUP mwotongole nga wasa bidenko lagane nonji nukutu walota lukuta seguanga mamaso chokampa wati labibu wako nga bulirucho ludolufu ganya longela kuna fuwa na kugwa mmanyi. The team that was arrested in SES, in Kalangala SES, and the team Nubian Lee, Eddie Mutwe, and Kampala advocates. Why is it that our other food soldiers are still under detention, under military trial, up to today, and not the leaders themselves? Who had the berets, who had the overalls, and who had this? What was so special about those people? Because that time, Right Honorable Yoweri Musekezi was not yet a leader of opposition. Somebody had the immunity, was not even a member of parliament. How comes for them they were released and the other foot soldiers have not been released? There is that mutual suspicion, and you can't convince us because many of those young people were DP blockers. Labour man bagan, tuja na negotiating for bail. Mwami Kyagulanyi, nalira ye eguru, ensiyo nange tulaba mumugisha muntu yaliwo lava lava segona yagenda neva mutwalo ku negotiating na president Museveni eri mu barracks the other end ye ne babi tebatubuliranga bichibi bayogera naye lwaki bo okubale lizingo kuva mu military barracks bachi labanga kirungi na esi kirungi kubana bafe ba foot soldier lwaki lwaki abadde pi block era bagamba ati bebaso kutunda kyagulanyo bantu mungunga naza kuza DP obujja ezama njibwe nyonga DP reunion ezakulembera mwachi wachi abavuka ba DP CYD nezitambuzi ba mwitu bye gwange benja ulo mu kisera nga kyagulanyi tana tondawo NUP oluvanyuma watu ndibwa okisinde chi people power ekyavaamu ekibina ki NUP chanyi nzo gamba ngawo wone dembozo eyo mukatambi bwetambula DP block egamba yekutudde ku NUP ekyamazima wobo tunulira amawulire n'ogategeera oyinza okumanya nti abasajja ba DP block buli atafu na kadi mu byaddala ali yekutula kodda ku NUP okuli bano bamukaku okuli ba mabike okuli abenjawula abajja mu DP block abana ne batafu na kadi ye NUP kati simanyi nkolagana ki eba tureso bado manyi nkolagana nje bakolagana mu simanyi nkolagana ki jade balina naye bo bagamba bekutudde wolaba trend bwetambula trend yene eraga nti noop eri mu kaseera kazibu ako kubeeranga abantu bajja bajye kutulako wadde ate abajye kutulako ngafa abagoberera amawulire bali bajye kutulako dda maybe nawo bekutulako formally mu buwandiike oba mu butambi bwe tunuunira East African yali Eastern Revolution Front ey'omukulu General Bigirwa yali yawumula dda era azze yemulugunya wano ne wali era trend y'okwekutulako era ndowooza ali yekutulako dda ng'ayinda just time so tulabanga General Bigirwa yekutulako Bigirwa we yekutulako katuzeeyo okulaba DP block eyamukaku ne mabike nayombu yekutuddeko naye bw'ojja owulira bagamba oyinza otya okunafuya abantu baffe bampooga babwanika abaseggona kitegeeza ekyabiri mu lumu e Masaka June omwezi ogutandika chances are high nti DP block eno erabika erina nayo keebala okubeera nga yeegatta side zeri so tulinze bulinzi kubanga wojukira omukulu mpugu simpuga bwanika we yali ewampuga mukuziko ko kwacha ankalaninako okwali okwo mukulu Pascal okuve Bungereza baina akatambike bakolanga balaga nti kati yesawa yonna nabo bajja baina kibagenda okuleta ne uniforms empya asomera ebintu mu baso sobola okutegeera nti nabo bagenda kubeeranga bakola ki be kutulako tetumanya obo bubinja buno obuze bwe kutulako buli n'ekinene kye bubala okwegatta nabo bukoleyo fronti eri awo ey'okubeeranga maybe ereeta presidential candidate oba ekibiina ekipya oba okulongoosa mu kibiina kya PDP balina ebibiina nga PDP SDP DP tebagirina DP tebagirina kuba DP eri endala yo Mau yagitwala eri so waliwo ebibiina bibiri at least bye tumanyi PDP People's Development Party ey'omukulu Abed Bwanika then SDP ey'omukulu ono Mabike bye bibiina bye balinawo I might stand a chance to be corrected if I'm wrong naye nga ndaba ebyo ekimu ku ebyo
kisobola okubeera nga bwe kiba kyejunze ku Masaka ekinaabeere Masaka okusinziira nti kati buli omu yekutulako chances are high ne Masaka bajja kwekutulako then bakole joint press conference eraga nti kati batandiseewo ekibiina oba ekisinde mwe bagenda okubeera nga batambuliza politics waabwe owa bbiri abiri mu mukaaga. DP Block yagambye ababaka baayo abaagala okusigala ku NUP. Jukira omubaka wa Parliament atakirizibwa kukyusa ludda nga omwaka akirizibwa okukyusa oludda nga omwaka abulayo gumu. Kitegeeza abaayigendayo nga bali ku DP Block yabagambye abanaayagala banaasigalayo abanaayagala bajje. Tetulina mubaka gwe twalabyewo kubanga etteeka liba teribakkiriza kiba kitegeeza kuva mu Parliament singa bagamba nti bavudde mu NUP. So ndowooza ensonga lwaki twabalabye naye tujja kutunula enkaliriza okulaba awo nga buli omwaka gumu ababaka bano bagenda kusalawo bayingire kino ekisinde kyeno ekya DP Block ne Eastern Revolutionary Platform oba ne Masaka biki yonna kyonna erinnya lye bayinza okuba nga bagituuma tulinze bulinzi kulaba. Naye nga NUP yo entambula zaayo era olunaku olw'enkya NUP eri Masaka. NUP eri Masaka olunaku olw'enkya President gy'agenda okubeera ng'abeera oluvannyuma lw'okubeera nti jo yabadde mu Kyaggwe. Maliyo ki amalala agaliwo? Abakulembeze b'ebibiina bali mu mateeka bali mu constitution okugoberera amateeka. Naye ekyo tekibawa bbeetu okumenya amateeka. Kubanga ovuganya gavumenti kikuwa bbeetu okumenya ki? Okugoberera amateeka. Okolagana ne poliisi okugoberera amateeka. Tebajja kukwata. Ebyokugwana naffe twabali mubufuzi mulekere ekyosigira poliisi namwe opposition mulekere okugwana ne poliisi poliisi ejja kulwana namwe namwe mulekere okukora ki okugoberera poliisi teyogera. Amukoyongera amawulire amala General Tafire yavuddeyo n'alabula poliisi n'agigamba terina kuyisa bubi bannayuganda ne terina kwevolvinga mu byabufuzi era eyambe buyambi aba opposition abali ku ttuwa zaabwe just like yabadde agamba NUP yabadde agamba NUP ekirizibwe ebenga esobola okutambula nga bweyagala kasite ebanga egoberera amateeka ng'ebibiina ebirala ebiri General Tafire kyeyabaddeko era ndowooza ekyo kye kijja okuyamba abakulu abali mu bitongole ebyokwerinda oba abali mu buyinza okuwona sanction zino ez'enjawulo ezize ziweebwa abantu. Atugenda asuka wano olunaku olwaleero wabula nyongera bwongezi bajjukiza nti nno The Final Channel tubatuusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited bannaffe bano bonga be bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa nansana bakugamba nti gwe naayagala ettaka bakubireko ku nnamba ya simu eyo gy'olaba. Hajji Yasin Kizza musomi wa dduwa yenga bakugamba nti nno gwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko ku nnamba eyo gy'olaba abenga asobola okubeera ng'akusomera ku dduwa. Abasinga abakubye ku nnamba eyo ebintu bibakoledde because bankubira ku simu so naawe osobola okubeera nga omweyongako n'abeera ng'asobola okukolera ko mu ngeri emu oba endala. Bwayagala ogende Canada tugamba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo. So omulongo William gy'ali e Canada mukubireko ku nnamba ezo obenga osobola okubeera nga ddala mbutuufu otambula nabo obenga osobola okutuuka e Canada. So olunaku olwaleero lwetwe lutambudde tunaddamu olunaku olw'enkya ndowooza nga tuli Masaka okubeera nga tubawa updates ku kutambula kwa president w'ekibiina kya NUP ebintu bino nga ebikola tujja kuba tubeerayo bulungi nnyo tube nga tubawa amawulire ago. It is the Final Channel, be in the know, we out.